الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، أخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah tumwebaza olw'ekyengera eky'obusiraamu kyeyatusiimira ekitujjukizibwa entakera nga bw'atugamba nti waraditu lakumul islaama diina, nabasiimira oba mbasiimidde gye muli enkola ey'obusiraamu. Okukitumanyisa Allah subhanahu wa ta'ala yali atulambikira bute bwe tulina okutambuza obulamu bwaffe, nawe kityo tetuyinza butamwebaza olw'ekyengero ekyo, naye batono abakyebaza okujjako abo Allah basaddakidde obulamu oba omutima emiramu. Nebaza muto wange Sheikh Abdul Hamid Kibuule okutujjukiza ku mabanja, nenjagadde naye nkoleyo kaziyada katono ku musomo gwe, saba Allah akkirize oluvannyuma eddakiika ezinaaba zisigaddeyo nzijjukize ku ekyo Allah kyanaaba nsobozesezza. Mu hadith emu mbaka alayhi salam obulyazamaanyi oba amabanja yagaleetera mu mbeera ey'obulyazamaanyi. bwe yalambika ebintu bisatu Allah subhanahu wa ta'ala ebigenda okujja ku baddu nga bulyazamaanyi naye nga tagenda kubusonyiwa Allah subhanahu wa ta'ala, newabawo bulyazamaanyi nga Allah agenda busonyiwa omuddu aliba abukoze, newabawo bulyazamaanyi nga Allah subhanahu wa ta'ala tagenda kubuyingiramu, bigenda kubeera wakati w'abaddu n'abaddu. Allah abaleke beetereze, oluvannyuma ekiddako kiryoke kijje. Kati wuliriza wano, obulyazamaanyi Allah subhanahu wa ta'ala bw'atagenda kusonyiwa ye shiriki. Si wenjagadde, naye nga ne shiriki tumwewale. Mu shiriki mulimu oba muzingirwamu okubayita n'obbakowoola, okunoonya emikisa, abaagala okufuna enzaalo, abazaala abalenzi abaagala okuwanyisa bazaaleku n'abawala, n'abalala b'ebika eby'enjawulo. Mu byo mwe muli abasawo abeeyita ab'ekinnansi nga bakowoola abantu okujja obbawa emikisa. Kino tekiri ku musiraamu azze wano nti ye tekimukwatako. Bangi balabikiddwako n'ebikaaya, n'ejjiribaab, n'obukaaya, ne hijaabu. Oba olina kyambalo kyendeseyo nga kyabakyala nga kiweesamu ekitiibwa kitonotono. Kale n'abasajja nga bambadde amakanzu n'enkofiira naye nga nabo bagenze kufuna mikisa. Awo nno wagazi abooluganda, musajja omu Allah amusaasire yagamba nti omukyala we ye bw'amuwulira ng'amuloga ng'ekimuloza kumwagala, omukyala ye ate amwagala nnyo kubanga aba akola ekikolwa ekyongera okukuuma omukwano gwabwe. Omwami oyo bw'aba ayina endowooza efaanagana bwetu n'abamufaanana, endowooza yebambi nnyo era eba yeeraliikiriza. Kati obulyazamaanyi bugazi nnyo oba ne shiriki mugazi, naye kyenjagaddemu okwongera ku kigambo kya muganda waffe
Tobulyaza amaanyi Allah subhanahu wa ta'ala bw'atagenda kuyingiramu omuddu olwayinza okulowooleza ebbanja olw'okuba lyerabiddwe oba liyiseeko akaseera eyo ndiwonye nga muganda waffe bw'atugambye bwe bulyaza amaanyi obuli wakati w'abaddu n'abaddu. Amabanja agali wakati w'abaddu Allah tagenda gayingiramu okutuusa nga mwerongoosezza oba nga twerongoosezza. Lwekyo bannange ekigambo ekyo kikulu. Bwe kibanga Allah erisinga asobola obisonyiwa bingi n'ebbanja asobola olisonyiwa. Era Allah si mwavu nti tasobola tusasulira mabanja. Naye oba oliawo abantu bakombeko ku bikolwa byabwe Allah subhanahu wa ta'ala nga bw'agyatulaganyisa. Lwekyo bannange buli omwaddeyo yeekyekinge tubeere n'ebitabo tuwandiike mabanja ne bwe kiba kigambo ng'otya okukizzaayo wa muganda nti butuufu gwolina mwogerako ekigambo. Kuba bannange abantu mwogera wallahi mwogera ebigambo ku bantu n'osanga omuntu nga yasaa laylan wa nahaara liyufsida bayna annaasi ng'akola butaweera okwonoona wakati w'abantu n'abantu. Olisa abantu basobola okuba nga baagalana balina omukwano oli naayingirawo n'akola butaweera era n'amaliriza ng'ayonoonye naye nga byayongera tekuli kituufu na kimu ku muddu oyo gwayogeddeko ekigambo. Era n'avaayo ate nga bw'aba amusisinkanye gwayogerako baba bamukwano naye nga bw'aweta ensonda emu-bbiri byayogera tebiraga mukwano bwe yasisinkanye naye nga gumwolekeza. Mwalimu omu yatugamba nti takhayyaru as-suhba, mwegendereze nga mukola emikwano. Takhayyaru as-suhba, mwegendereze nga mukola emikwano. Mikwano si myangu lya kukola wabula gy'okwenya gyo myangu era abantu basobola okuba nagyo. Nekyo inshallah tabaraka wa ta'ala tusaba Allah tutaase tugende okufa nga amabanja agali wakati w'abaganda baffe tugasasudde. Bwe kiba tekisobose nga tusobodde obeetondera mu bigambo ne mu bikolwa. Kubanga nsiina ssuubi nti wano waliwo omuntu ali wano nga talina mubanja kambe nze ayogedde oba ayogera kuto omuzindalo. Nyinza okuba nina abamanja bangi mu bigambo ne mu bikolwa. Ekyokubiri naawe osobola okupimamu n'ogaa nti mbutuufu waliwo omuwalimu omu yagamba namusinga ntwali tunyumyamuuko n'agaa ati nze seebaka okujjako nga nsonyiye buli yansobezza emisana eyo. Buli neebaka nga nyina okwebakamu enti nsoboka kusonyiwa bonna kuba nyinza okuyitirayo n'enfa ne batafuna mukisa gwa kubasonyiwa. Nsoboka kusonyiwa abansobezza. Kale nawe osobola okikwata n'oba ng'osonyiwa abakusobezza. Mu dakiika zenina entonotono inshallah tabaraka wa ta'ala njagala kutunuulira ku kigambo kya mukadde waffe bamuyita Abdullahi ibn Mubarak. Saba Allah musaasire. Abdullahi ibn Mubarak, saba Allah amusaasire. Abdallah yatunuulira ensonga ze yayita maratibu al-ilm, omuntu emitendera gy'ayitamu okusoma irimu n'emugasa n'agasa ne banne. Emirundi egisinga abawalimu bangi tubasanga ne baga nti oyo yasoma n'oyo yasoma, oyo sebo muwalimu n'oyo muwalimu n'oyo muwalimu, naye nga tebalina athaaru l-ilmi, obuufu bw'okusoma irimu. Lwaki? Naye nga ate okusoma basoma naye nga tebalina buufu bwayo. Kitegeeza waliwo ensonga oba oliawo ze bataagoberera oba ze batatunuulira mu kusoma irimu, musajja oba mukyala. Maratib al-ilm, al-martabatu al-ula
nga Sheikh bwe yatugamba Abdullah ibn Mubarak yagamba an-niyya. Sal nafsak, weebuuze wekka lwaki nzize mu dawusu, niyya kikwenzigidde. Bulolongoose niyya ku mulimu gw'ogenda okukola kitegeeza kugwagala, kugojjombera, kugufaako, kulaba ng'otuukiriza ebigendererwa byo mu mulimu ogwo. Kati maani yatuka ya akhi karim, muganda wange w'Oluganda, enniya yo ki ku dawusu bulootuulawo bajjukiriza irimu oba olina kigendererwa ki, nniya yo ki? Buli nniya lwetuga nti olina okulongoosa enniya osobole okufuna ekigendererwa ekituufu. Yensonga lwaki abantu atuula mu kiraasi n'asoma omwaka n'akwata ogwokubiri n'akwata ogwokusatu n'akwata ogwokuna hatta takharraja tusa lwafuluma ne bamuwa n'ebitiibwa nti oyo musajja yamaliriza oba omukyala yamaliriza emisomo, naye nga enniya kwe yasomera yali ndala. Enniya yo nkulu nnyo mu kusoma, enniya yo nkulu nnyo mu kukola omulimu, enniya yo nkulu nnyo mu kyogenda okutuusaako emikono gyo oba kyogenda okukola mu bikolwa byo. Yagamba Nabi sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati. Buli mulimu gwonna omuntu gwagenda okukola agukola na kumalirira, agukola na kumalirira. Kati okumalirira kw'okujja wano, okumalirira kw'okutuulawo mu darusu ba'da dhuhuri, okumalirira kw'okutuula mu darusu ba'da al-asri aw ba'da al-maghrib aw ayya darusi yonna gy'otuulamu, okumalirira kukuba kuki? Tinjagala Allah subhanahu wa ta'ala anzijeko kino. Naliko n'omuwalimu omu yali musajja mukulu, yava mu nsi ye Malaysia, naye yali musajja mukulu. Ne mubuuza, kati gwe ku myaka gy'oliko ekyo? Kuba nange ndi musajja mukulu, naye bwe ndaba ate olinga mukulu kitegeeza aba nsinzeeko. Omugagga bw'agamba munne nti oyo mugagga, ng'ate gwe yabadde omugaggawo, okakasanga nti oyo mugagga. Omugagga okutenda munne nti mugagga, oli aba alina ssente. Kati oli yali ansinga emyaka. Ne mubuuza, musajja wano, lwaki wajja okutuula mu mbeera efaanagana bweti osome? N'agamba nti enniya yange eri egi, siina yakubiri. Yagamba nti najja li raf'i ljahli an nafsi, nejjeko obutamanya mu njogero nyimpimpi eyewaffe e Kampala mu wino, nejjeko obujega, tambulire mu ddiini nga kyenkola nkimanyi. Ye yali enniya ye, ng'era obutamanya omuggwako enniya ye eba etambudde bulungi. Naawe tubuuza, gwe enniya yo ki? Buli otuula mu darusu enniya ye baki? Abakyala batuulamu mu darusu okulaba ebikaaya ne bajja baabwe bambadde. Abasajja nabo ne batuula mu duruusu okulaba ani yakawasa mukadde kano, gundi azatya, gundi nga takyalabe. Ng'enniya zaabwe endala tezikwatagana na kusoma, naye ng'ate mu duruusu babaddemu. N'ekyo baganda bange b'Oluganda, akhlisu niyatikum, buli omu alongoosa enniya ye idha hadarta darusa, buli lwojjanga we basomeseza longoosa enniya ebeere ku kusoma. Satastafiidu, ogenda kuganyulwamu. Thaniya min almaratib, Sheikh Abdullah ibn Mubarak yalaba nga yagayita maratibu ddiini, yagamba al-istima', istami' min almudarris wa min almuallim. Wuliriza nnyo buli ojja mu darusu n'enniya ennungi, wuliriza buli musomesa kyajjukiza. Naye omuntu ajjawo n'enniya kale yabadde yakusoma, enniya yabadde ennungi,
naye bw'atuukawo nadda mu sitole anywa bino bana batambula bano bana alini yazze okulambula. Istamii, wuliriza. Okuwuliriza okwo martaba min maratibi ilmi kama qala Sheikh Abdullah ibn Mubarak, nga Sheikh bwe yagamba yege yayita maratibu wa martaba g'eddiini wa maratibu g'eddiini baihwa. Faayo nnyo okulaba ng'owuliriza. Allah bye yayogera ku bawuliriza yagamba nti fabashshir ibadi, sanyusa abaddu bange. Baani? Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, abawuliriza ebigambo. Kitegeeza mu kuwuliriza ojja kufuna kyogenda okugjamu okigoberere. Bw'otuddeyo mu kutuba zaffe ez'ejjuma era nga twongera okukubiriza abawalimba ffe abatera otusaaza ejjuma obutawanvuya nnyo kutuba, kujja abantu okubajja ku kigendererwa ky'ejjuma. Kutuba nebeera ng'omuhadara, ekyandibadde kisinga okuba ekirungi tuziyimpaye abantu baffe omulamwa guleme kufa abazze okusaala ejjuma. Tusaba Allah kitusaasire abawalimu abatera okusaaza bannaabwe, muyimpaye nga nnyo kutuba insha Allah taala. Kyekiraga fiqhu almuallim, okukenkuka kw'omuwalimu ayimpa ya kutuba n'awanvuya okusoma mu swala oba muraka insha Allah tabaraka wa taala. Naye olaba ng'omusajja batandika kutuba inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu neyebaka, noga nti ku mukaddima we yebakidde, anaasala ne wuzu ku mukaddima nga yeebase, anaasala ne wuzu. Okuwuliza kikulu nnyo abooluganda, era kijja kuyambako okubeera nga erimu ogifuna olw'okuwuliriza. Kuba akafaananyi ku baatukulembera basahaba aboogerwako buli kaseera batujjukizibwa ti mubutuufu we baasomeranga mu maaso g'omubaka sallallahu alaihi wasallam tewaali mbaawo. We baasomeranga mu maaso g'omubaka sallallahu alaihi wasallam tebaalina bitabo, naye ng'omulimu gwabwe omunene baaterezanga enniya zaabwe. Ekyokubiri ne bawuliriza nabbi sallallahu alaihi wasallam by'abasomesa. Ekyo ne kibatwala ku marutaba ag'okusatu alfahamu. Alfahamu ge marutaba ag'okusatu, okutegeera ekisomeseddwa. Basomesezza ku ki? Enniya nga nnungi, barakallahu fiikum. N'owuliriza omuwalimu ngeri gy'asomesezza n'okusengeka ayaati ne ahadithi n'ebigambo by'abamanyi, kikutwala butereevu okutegeera by'asomesezza. Era ogenda okulaba nga olw'okuba weeterezeza ku biro ebibiri ebisoose kati butuufu olwaliro nga nyuddwa nnyo mbaddewo. Okulaga nti mbaddewo kibadde kitegeeza nti bulijjo tobeerawo, bulijjo obeerawo, naye ng'ebigendererwa bye si kusoma, si kuwuliriza, ne kikulemesa okukwata ebisomesebwa. Era kyova olaba omuntu atuula mu ddalusa emyaka nga teyokwolaba yakasomera emyaka 7 mu ddarasa tazigwa buli lwa Sande asoma, naye nga imaamu khatibu bw'abulawo ku jjuma basala dhuhuri, naye nga wali wasomera eddarasa emyaka 7 talina busobozi yimirira mu maaso gaali. Awo nnyongera obbakubiriza mwongere okuwa abawalimbu baffe ebitiibwa. Bwekubamu akafaananyi ng'ejjuma esobola okuyita n'otayimirira gisaaza, mwongere okuba abawalimbu baffe ekitiibwa. Kabwe ebyokulabirako bibiri. Waliwo masigidi emu erina gyeri nga imaamu yafiirwa ne babulwawo asobola obbasaaza ejjuma. Kaakati wabawo omukyala yeevaamu mu lutimbe eyo n'aga nti okufiirwa ejjuma nze kansome okutuba eno mu lutimbe, bwe naagimaliriza mwerondemu era munaalemerwa okufuna okwerondamu eyo mu basajja anaatusaaza. Omukazi n'atandika kutuba mu lutimbe inna alhamdulillah, ali eri mu lutimbe n'agimaliriza n'agamba abasajja kati mwerondemu omu atusaaze. Oba yali agenda basaaza ki?
ebyo kitegeeza kiti kubeera mu darusu ebbanga naye nga tolina kigendererwa kya kusoma, kubeera mu darusu ebbanga naye nga towuliriza bisomesebwa, naye nga lunaku bakulaba mu darasa obeerawo tahduru durus naye nga la tastafid. Walimaadha? Alfahamu, okutegeera ekisomeseddwa. Ekyokuna, kyakuna kyakusatu, ekyokuna alhifiz, okukwata ebisomeseddwa. Sheikh yayogera ku hifiz kuba yali enkola y'abakulembera, bo bakwatanga bikwate, n'abikwata ate n'abituusa ng'omubaka nga bw'abikutte nga bwagenda obituusa. Alhifiz. Kale ffe tuba tulina hifizu, tubeere ne kitaaba, alkitaaba, okuwandiika. Naye bw'otunulira n'obuuza abazze mu darusu n'enkola ey'okuwandiika, olaba ng'abantu bali very oba nkiyite ntya, buli omu waali masha Allah yenyweza kaweewo kwetereeza, naye bagezaako ne bamubuuza tuweeyo hadiisi emu esomesedwa mu musomo ogwasoose ku muganda waffe ng'asomesa, kubanga wazze mu darusu, hadiisi emu. Kati sheekhe tutuleetera bizibu, kati ffe tuli baseeka, biri byabadde bya sheekhe obuddayo Oluwarabu n'agizaako, kale gyogere mu Luganda. Kati ffe bwe tuba tetusobola kukwata, at least tuwandiike alkitaaba. Ojja kubeera mu darusu emyaka naye nga tolina kyojjeemu. Ekigambo ekyo kikulu abooluganda, tetuli mu lwali era tuyisa bivulu mu kusoma, ne bateekateeka darusu tugende ejindi tuyise ku bivulu. La abadan ya jamaatul khayr, ekigendererwa ekirimu abantu babeere nga bejjako, nga kyembagane mukadde wange kyeyaŋŋamba nti ye kyamufulumya yaleka amakaage, yandaga ebintu ku ssimu ye byalina ebyobugagga, naye yagamba nti bino tebirina mugaso, natunulamu nga sirina mugaso mu nsi. Gamba oyo musiraamu wange owokubiri, ensonga ezo nawe nali nzogererako, ne mugamba nti mugaso ki gw'olina. Lamma suila nabiyi sallallahu alayhi wasallam, nabbi bwe yabuuzibwa ku bantu biki bayinza okugasa bannaabwe, okubeera mikwano gya Allah subhanahu wa ta'ala, nabbi n'abagamba alayhi salam, anfa'uhum, omuntu ayagala okuba mukwano gwa Allah era nga ayina emikwano ne mu bantu, yo anfa'uhum, nga ayina kyabagasa. Gwe kiki otugasa mu busiraamu? Buli omu weebuuze kiki kyengasa mu busiraamu? Busiraamu mbuyamba ki? Mbugasa ki? Kati omusiraamu bwe yawulira ekigambo ekyo n'adda mu kasonda wali n'akaaba amaziga. Yalina olwalwajjuma, bw'akaaba amaziga ne gamuyitira omusiraamu n'amusanga ng'akaaba, n'amuga okaabira ki w'Oluganda? Nagati sheekh ayogedde ebigambo mu kutuba awo neekubyemu akafaananyi nga sirina mugaso. Kiki enkoledde obusiraamu? Obusiraamu mbugasiza ki? Naye ng'oyo yennyamidde okutuuka omusiraamu mupya. Obusiraamu yakawumalamu omwaka gumu n'ekitundu, naye ng'awulira omwaka gumu n'ekitundu gwamaze mu busiraamu talina kyeyagasiza busiraamu. Gwe weebuuza emyaka gy'omaze mu busiraamu obugasiza ki? Kusaala na kusiiba gy'emigaso gy'okoze mu busiraamu. Nekyo inshallah ta'ala okutuukawo mbaddewa, ffe tuli bakadde twerabira mangu okutuukawo mbaddewa. Naam, anti ekyo nakiyimiriza ne mbaako we nakyamye eruddawa. Naam, barakallah. Naam sheikh,
ambiwulira ovuddeko kale inshallah tabaraka wa taala barakallahu fikum tugambye nti beera wa mugaso obusiraamu nga bukuganyulwamu omusiraamu oli bw'afuna ekizibu ekyo n'amaziga nga gamukulukuta alabe nga talina kyagasiza busiraamu naye musiraamu mupya obusiraamu yakomala mu mwaka gumu n'ekitundu ng'awulira yennyamidde nnyo musiraamu kyeyavaamu amagezi n'amugaa nti oyagala busiraamu bugasana ki naga nti neyirimu at least mbeeko nga nsobola okutuula awantu nesomesa abantu yasawuna kale naabagasa n'ekyo namugaa nti genda mu daruso nakasero otuule wansi osome biniyati lilmi n'enniya yakuyiga osome n'enniya yakuyiga oluvannyuma ogasa abantu era omusiraamu namwebaza namuwe n'ettafaali kumulagirira ekirungi ekyo tugambye min maratibi lilmi ezimu oba ezimu ku mbeera n'emitendera gy'okuyiga irimu ekugase ogase n'abalala tambulira mu mitendera egyo eniya alistimaa okuwuliriza alfaham okubitegeera alhifidh n'okubikwata oba alkitaba bw'ono obutambuddemu oti biidhnillahi tabaraka wa taala kikutwala butereevu ku kyokutaano kojja kuwulira ng'olina hammu ebintu obitegeera omanyi lwaki okendeeza empale omanyi lwaki olekako ekirevu omanyi lwaki ojja mu ddarasa olaba obanja buli kaseera okwongerako ky'olina kijja kukutwala ku kigambo ekyokutaano biawunihi subhanahu wa taala alamalu okukolera ku ebyo byoyise naye kitowuli era tukyebuuza nakati omusajja ng'owangalira mu muzikiti gw'abasajja nga bakuza ebirevu ng'olina ku lukiiko ate gwe lwaki tokirina naye nga duruusu ezo buli kaseera mu mizikiti zibeeramu era naawe obeeramu n'oziwuliriza lwaki tokirina era obuzibu obukugaana okutwala empaleyo bagikendeeze ng'owuliriza emisomo egyo buli kaseera lwaki okyakweyisa obuzibu buba buvudde luddawo bw'obanga wayina ekigendererwa oba n'ekigendererwa okutula mu duruusu n'omusanga ng'ali bizi oba yagala kutugamba tofaanagana nga bali abateekateeka arwahi z'abakadde baabwe ate ye bwe batuuka okuteerako mukadde wa kabaani yabeera eri mu ffumbiro bane bakamuteerako naawe bwe yagala okufaanana nikyo tugamba ki alamalu bwe lwowuliriza ssa mu nkola bwe lwotegeera ssa mu nkola bwe lwokwata ssa mu nkola ogenda kusanga obwangu mu ddiini eno era eddiini eno tekaluubiriza bantu ddiini tumalako emirembe omuwalimu omu saballah mulungami yagula essuuti ye nga mpya naye sheekhe kale kanjogere ne gy'asomera asomera Riyadi sheekhe naye essuuti ye yali mpya kati aba yakadda ne bamuyita ku muzikiti imaani zetera okuba nga twagala nnyo abagenyi abakava e Makka batusomese batujjukize juma ne bagimuwa kaakati agenda okugenda ku jjuma okusaaza ng'essuuti eyise mu kanzu n'agezaako gisika nga teyeeyongerayo weeraliikirira bantu kukulaba nti olugoye lukweya n'oteeraliikirira Allah subhanahu wa ta'ala sheekhe n'asika egundi eyambuke nga teyambuka n'asika eyambuke nga teyambuka akhir mataaf komerero y'ensonga n'agandika njikuba ejjeeke n'agikuba jjeeke n'ayingira ekituuti naye munange ekintu nga si we kiwangaalira jjeeke eseseetuka
oliagira kisesetuka yasesetuka ngali mu khutuba yagenda okugwa ng'empale yazzeeyo mu kifo kyayo naye nga abali wansi wano basomesa bebasomesa babajjukiza bulijjo ebigambo ebifaanagana bwe omuntu nga bawula ekintu kibanakuwasa khutuba bwe yaggwa Sheikh adda wansi sitawu naye nga naye takyetegeera empale yamukozeeko effujjo aga sitawu wa atadiru nga nne lyasitawa istawu wa atadiru nga teryasitawu kyebava bamuga nti Sheikh barakallahu fik simba mulayini abali ku sunna bakusaazi naye nga tusaba Allah akuweemu obulungi mu kutuba gy'otuwadde Sheikh nabwe nedda kakati omanyi nastadallaawo la hawla wala quwwata illa billah al-amal okussa mu nkola okukolera ku ebyo byokoze otya martabatun min maratibil ilmi mutendera mu mitendera gyayirimu nga la bodda minuhu olina okissa mu nkola ate ogenda lwaki tossa mu nkola kakati waliwo embeera eyokubiri Sheikh Uthaymin rahimahullah yajogerako saba Allah musaasire omuntu asobola okuba nga ayinamu obukendeevu n'atya okulagira empisa ennungi n'okuziyiza emize emikyamu kubanga kyalina obukendeevu obwo bw'anaabiragira kijja musindika okubireka ate nga taliwedde kubireka bikyamuwomera oba nga obukendeevu akyabwagala naye Sheikh Uthaymin yatuwa amagezi n'agamba rahimahullah Allah musaasire nti al-amru bil ma'rufi okulagira empisa ennungi waajibun teeka ku buli muntu yenna alina obusobozi obukikola ekyo wa in kaana la yafaluhu newankubadde nga ye si bwe yeeyisa kyemukakatako okola kuba kasaaba nga alina obusobozi amanyi kyagenda okulagira akiragire wa in kaana la yafaluhu newankubadde takola atya takikola n'agamba ekyokubiri era tteeka annahya anil munkar n'okuziyiza ebikyamu teeka wa in kaana yafaluhu newankubadde nga bwotobuwangana okyayinamu ensonda z'oweta oba oliawo buli kyakumakya neweekuba mu mutima nti naye abantu beŋŋamba okukola kino nga nze sikikola abantu benziyiza okukola kino nga nze nkikola neweekuba mu mutima nawe n'okita n'olongoosa noshira jamatul khair kusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe tutereze butabo tunoonya irimu n'okugifuna butumala okugifuna tulongoose butabo tugende okugituusa ku bannaffe almartabatu al-akhira omutendero ogusembayo Sheikh gye yatugamba bwe twayise Abdullahi ibn Mubarak yagamba annashru okusaasaanya kiwasomera enniya ennungi n'okiwulira ku muwalimu n'okitegeera n'okikwata n'okikolerako kisaasaanye tuusa ku mulala irimu gy'ofunye totuula nayo irimu eyo genda ogituuse ku mulala insha Allah tabaraka wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba aya kanjitandikire mumakkati nekyo kyenjagalamu falawula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa singa timwalimu groups z'abantu oba ebitundutundu by'abantu oba abamu ku bantu nga bwe bamala okufuna kye bafunye bagenda ne bakisaasaanya mu bannaabwe falawula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddin waliyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim wala'allahum yahdharun ekyo omu ku bamufassiriina yagamba lawajabat kyandibadde tteeka ku buli muntu okubanga afuuka faqihun fi ddin ikhwata al-iman bakadde bange insha Allah tabaraka wa ta'ala
oyagala nkome wano eddakiika ziwampadde kubulako ssebo kale active baatuwa mbakubiriza nga nange neekubiriza tubeere n'ekigendererwa mu kuyiga eddiini kasi onooba n'ekigendererwa nakano saagala kalekayo kannuma nnyo naye kankoogere oba oliawo naatowolokoka eriyo abawalimu abaava wano ne bafuluma ne bagenda ebweru w'eggwanga Sudan, Pakistan, Masri, Mamlakatul Arabia Saudiya, ubansi gase zonna eziri awo, Al-Yaman, n'esendala ezivaamu ilimu. Manyi Nabbi Yaman yo yajoogerako ekyenkizo si taassubu naye abamanyi abawalimu bonna bakimanyi yagamba nti al-imanu yamani wal hikmatu yamaniya. Asali Kaluma bwana bazze wano mujja kimujjukiza akimanyi n'abawalimu abalala naye walimu abafulumanga ekigendererwa kyabwe bagenze kusoma bakomwe balwanyise Abdul Karim Sentamu. Temulla ku kigambo ekyo mu bantu mwagala kugamba nti nze nkiwulira nzekka ng'ekyamutwala agenda kusoma akomewo alwanyise Abdul Karim Sentamu wadde nga yafa. Tugamba nti bwebanga yenniya yoyo yagenda okusoma la yastafidu aw la yastafidu tajja kuganyulwa era kijja kutuuka ekiseera ate abantu bakyuke bamukuba amabega bihadihi anniyatu albatila n'enniya eyo enfu kubanga si kyekigendererwa bwe kibanga ekigendererwa ky'okusoma okikutwala okusoma oba ekituleeta okusoma kyakuba nti kusomesa abantu bategeera eddiini eyo satastafidu ojja kuganyulwamu era ojja kukungula naye bwe kitabanga si kyekyo ogenda kusalwa. Nasallallahu alaihi walafiya. Saba mukkirize nziremu mbajjukize amaratibu gano si mu mbeera ya kyeyagalire era nga njagala kwongeramuko ne ku bukambo butono nga mmaliriza nti amaratibu gano ge gatutuuza mu ddaruso okusoma. Esooka akhlis nniya longoosa enniya yo lwaki ojja mu ddaruso anniya. Ekyokubiri istami' min almudarris wa min almuallim wuliriza nnyo omusomesa kyasomesa ojja kuganyulwa. Ekyokusatu alfahamu tegeera byasomesezza asomesezza ki. Ekyokuna alhifz kwata byasomesezza bwatusobola kukwata ubaako woowandiika ojja kuganyulwamu. Ekyokutaano nga kikulu nnyo al-amal buli omu akolere ku byasomye ebituufu. Mbadde nkerabidde okwogera ebituufu n'ekisembayo insha Allah taala al-nashru tusaasaanye ebitukoze tutya byetusomesezza. Olwo ojja kuba oyingidde mu bantu bali Nabbi bye yagamba bwe bamubuuza alayhi salatu wasalaam naga nti anfa'uhum yalina kyagasa banne. Allahumma ij'alna muhsinin وزدنا علما وبارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. tumwebaliza mukadde waffe Sheikh Ibrahim